President Museveni okimanyi tukwagala nnyo ate nze nkwagala ebyensoso nkwagala n'ebyesimanyi naye His Excellency the President of Uganda wanonda ng'omuwabuzibo nina kintu kyendaba ekigenda okutatana regions ezimu ekigenda okutatana byenkulaakulana ebimu n'okuba nti eggwanga ligenda mu maaso ekyabakyala abakyala bangi bawadde obukulu abakyala bono batokendezeza ku bakyala mu bitiibwa n'obukulu kuba abakyala beepinga abakyala bajeeyita tebali nga baami abakyala obatadde mu bifo eby'amaanyi bangi nate buli omu n'ayagala okulagako munne nze nsinga nze wakabi nze gundi gwe gwakuwayo ate whatever nze ndaba ennyumba mu paliamenti sijja kugenda yeeyo bonna bakama bange ate bonna mbaagala naye olaba nti kati okugeza nga Busoga region Busoga ekyaginaffe naye kugiyita n'okuba nga tebakoze systemu ebatwala mu maaso kuteeka mu bantu baabwe ssente fitina Nampala n'abakazi abakazi bonna abaliyo bakulu bonna baabitiibwa bavudde mu balwanagana kweragako who are you nze ama minister nze ate nze gundi president nze mutuukako nze mukusinga President Museveni nkusaba n'ekitiibwa kingi oba sisaba just njogeddeko anakitegeera ajja kukitegeera kwa kyakufumintiriza abakyala tuba n'entalotalo ennafu ezitalina nnyo n'amakulu ne zinafu ya constituency namba ba region region jekuba nnyo ne region nefa lw'abakyala kati muzeeyi abakyala batadde mu position nnyingi nnyo nnene atali be basinga okuba abeesinga no matter what tuganyi ate balina bubidi buno bakayiga buyizi okukumpanya sente tulina abavubuka wana basobola okukola abakyala bali tebakumpanya sente tulina abavubuka abasomya basobola okukola muzeeyi abateekako mu position ez'amaanyi abavubuka bangi nnyo wana balina ebitabo nga bamanyina ensi bw'etambula generation mpya kati anti bonna muzeeyi abantu bateekako mu position ez'amaanyi sente bazimekese kati muwazi omuvubuka nga azina atandika okukwata ababbi tabakutte.